Kinyabo agaziya okugulu tunula eno agaziya okugulu. Oba okaaba kaaba, naye Mukunja, nkulayirira kofosinga omwana oyo n'ajjamu olubuto. Sami, nali manyi ekyana wakyambalira akaveera, ekyana wa Sami, nina obulumi ku mutima. Mu bantu bonna, gwe muganda wange eyannyamba, ate n'omala n'onsasulamu okukola kino. Sami, nasirika, naye byonna wandibikoze ne weejovaana n'okoza mu nva, naye n'otalagira mwana oyo kunkuba. Sami, nina obulumi, oli muganda wange, naye Sami, singa mbadde nsobola okulinnya ennyonyi n'enkomawo ekatta, abantu ne banvuma. Bw'oba omanyi Mukunja tolya Shiba, lwaki omububira? Mazima nange nja kubabuuza, singa Shiba muleka buli musajja n'akola buli kyayagadde, ne bukya omwana oyo oba n'afuna olubuto oba n'afuna obuzibu, ne mbannyonnyola ku last momenting, bye ndibannyonnyola muli bikkiriza? Olaba muyomba awatali nsonga. Muli biwulira nga saabyogererawo, era mulimbuuza lwaki tewayogererawo. Sami, ne weegatta ne Mutima, Mutima n'ondeetera keeki erimu kalifoomu nsobole okwebaka mwejovaane. Nina obulumi, Sami, nina obulumi lwakundabira wano.